Mwami Kibalama nkonge Kibalama kuwadde warning yogani okiriza M7 ya kozi soro uwo otio okufa chokanga uwe nini woli waliwo okufa uwe chitibwa mukate wafi Kibalama ngeze zako kulagula choyo godiringa na ye simu ntu stan era kuuza abuzantibwa unakola gane bali ngeenda kuta chokanga uchimani naye wenyini wakola gana na ye agenda kuta wesoka webuzi kawesi ya mara kola gana na fo umuta tuwari wonga takazini tuwari wonga talo na nyakairima bali keba kola gana na ye weche chikula uoze samami Kibalama keba agenda kuta kakati mkubu ulilangute mwukwe uwo kuta mwami Kibalama mkongi bagenda kuta olunaku olwegu mwala diye ama ulili nebutablo diyo uwenja uugenda butambuza uli mkutu kwa mwala kakia butambuza nji wadu akabi inja akarumbi offices simanya za Kibalama kabowa nekono na yono ne mmodo nekakuba na buli mungu bwela vipe chimuti M7 yariye mabega wakabi inja era Kibalama M7 tagenda kukuwa masasi nchidamu Kibalama mwami yowe likabuta M7 na chema ya Roosevelt zepa odolo tagenda kukuwa masasi kubanga esio nechi manjo ufako no kuwa mwama sasi ya baku koze okufalwe chini nti ya tukulanti ngangaba gunu bakuligani agenda kukulako eriepana anjiliza bagunu bakula bagenda kukuwe chivoko bakutene teme erijambia then nechi geni wacho kwa tirako haba kule embeze na haba ntuwa minkizu mchivina cha national inki platform ntino beba kuse na inga amazima gari beba kuse elaba agaro muta muzita efana na bakuli gani gabo iba tutuma teba genda kukuwa masasa teba genda kuwa utuwa neba genda kuteka kembera jivaita mkole kefujo oba mob justice baiza no kuti ili sevi domula in case orande to chimani baiza no kuoche ili domula baiza kukubemi sumari mungalo baiza kutemate meri jambia ye targeti yao goro ozanti ya wali sefu nyobo unakole ya M7 togenda kufa na ye mkula ilio HT wa Kibalama kongi tata wafu awe njini wali ya leto li sefu yade na katono esa wayo na olinkoko ya mutamivu okesa uchewe ye target ya M7 agenda kukolako efujo nao ochuhulilemu bawa kiriza kukosese jemufuteko wavayo nukola statement bawa njini mkoti no government state eratente ndeko kwa gero bulimba wavayo luvale umla mtasa mili wabwa njini nakamu wako wavayo nukola statement mkoti nti state ewa tente ndika okuogera obulimba kwe church kulo wazesa tesa wena abantu bagenda kukirizanti kwe mudrupu era kuluno state siye kusindisi mbate nkusabo OHT wa Moses Nkonge Kibalama webe elemu aba sajja bagenda kukuta necha abuvunanizi wa nofa ngofiri de kuchitufu ngofiri de mumazima wakili ba na Uganda bakukabile kwa nabagamba M7 wabana kuta asoka kuta tana Kibalama uli statement jokola ngojole keza Bobi Wine neba na Uganda kubatu de bogamba anti ofuma Bobi Wine sima national anti platform hiyo jikuwatongo zanga na yuguri obera wecha isama na Uganda M7 alimu kuta tana mwa na Uganda then after amare akutile dara ebi tufu mkuburi Kibalama Nkonge bagenda kuta alete bagenda kuti sama sasa tebagenda kuti sabutwa bagenda kute matemeli jambia bakuwe migo bakutonye zebido mwola deni nkera bavewa kule statement tiaba nuku beba ine akakwata kukufa kwa Moses Nkonge Kibalama olufanyima luo kubawa kusikanga no umugua kwani na njini chibina omutufu yensonga wacholu nako uweguru wala vya akadi nja kaba vubuka akaze kuchitebi au ekabowa nebayo nuna yonuna simanya mwoto kasimane wako la kumandwe fujo baro waze sensitive fetu wikola na inga te chama zima OHT wa
Oyo mwami Yoweri Kaguta Museveni ye yabadde emabega w'okukola ebintu ebyo kakati mbadde nkusaba muganda wange. Weberiremu, wekwate kwate, wekuŋŋaanye this time around, obeere ku kituufu. Saagala obeere nga kitengejja ku mazzi. Saagala obeere nga baluku awalampa omutuba. Tabaako nawe yeekutte. Essaawa yonna Kibalama bagenda kukutta, ate batandise okuweereza signal lwakuba ggwe essaawa eno ofa ku kimu mu kwewonya biki ebyo tosobola bikubamu ttooci nti abasajja bebamu be bakulumbye baagala kulowoozesa nti ffe twakulumbye olw'okuba baatubrandinga sakuli bahuligan tebamanyina kigambo huligan kitegeeza ki tebamanyi kigambo gumu kyeki tebamanyi muntu huligan yabeeraga tebamanyi muntu guni yabeeratya bo we batunuulira enviri zayeekolera oyo huligan bwe bakulaba ng'oli mwavu obeera huligan kakati mbadde njagala nkuwulira ebigambo bino abo beba huligan abagenda okutta era njagala ntegeeze eggwanga Uganda mu butongole nti Yoweri Kaguta Museveni alina olukwe olutta Mzee Kibalama Kibalama bakiteeke ku ffe naye ate naawe Kibalama oganye okubeera omuwufu oli musajja mukulu watya okwogera mazima nti otya okufa kyokka ekisinga okunnuma nga buli lwa sande obadde ng'ogenda mu kkanisa okusinza omutonzi nabagamba waliwo accounts bbiri mu bulamu bw'omuntu account esooka ye ya NSSF ey'okwoterekeza obukadde eyokubiri yeeno simanya deposit saving account gy'oteeka mu senari n'oggyayo n'ogulako ettaka n'owa school fees n'ebirala kakati ziri ez'obukadde ozisanga mu kadde kakati ne bw'ogenda mu kkanisa n'osaba oba mu muzikiti n'osaala obeera oterese ku akawunti ya NSSF sente ze eri ziri kujuna mu bukadde kakati ez'ekkanisa essaala z'osaba oba osevingira ntaana kitegeeza buli lw'ogenda ku kkanisa buli lwa sande oba mu muzikiti buli lwakutaano oba ng'osaala esswala ttaano buli lunaku kitegeeza omanyi nti essaawa yonna otya kufa mwami Mzee Kibalama Kibalama good enough oli musajja mukulu good enough oli musajja mukulu okuzo tuulidde kakati olwaleero kigambo kufa naawe kikyakutiisa bakozesa ensobi otuuka okufa ng'omuntu afiridde mu baka abasajja dani okufiira ku mazima ensengame nti Museveni yasaani Kibalama katoyagala ogenda okufa tugambe akigende tukiwonye tukiwonye Kibalama nkonge nkwegayiridde weebereremu waliwo akasajja nakalabyeko eggulo ku TV simanya ke kasimba simanya byebiki mbu simanyanga wali kukola ki nuku lero liwangayo mu mateeka imagine omusajja omukulu n'okkiriza okubeera use disimbwa oli mulangira